Ebyalo ebikoseddwa embeera eno kuliko Kabubbu, Bugerere, Kiryandongo n'ebirala mu muluka gwa Westward mu Town Council y'e Kiwoko. Nalukandwa Joan omu ku bakoseddwa enjega eno aginyumyanga lutabaalo ng'agamba nti tamanyi kyakuzzaako olw'ensonga nti musi takyalinamu muntu we nga n'omwami we yali yamuddukako nga kati ekyokukola talina. Kuba yaze ne twaggaliramu kati nenzuuka omwana n'adduka kali katabani kange ne kaŋŋamba maama enkuba ejja egenda ennumba egwa. Nensitukane ennyumba nendaba ng'egenda ng'ejja nensalawo nembuutikira abaana nze nebisalawo nensalawo nebinkuba naye nga ntaasizza abaana bansenzezaako wali ennaku bbiri newendaga nesiina ssente wadde omusajja yanzirukako nandekera abaana siina we ŋŋenda kukola. Abalala bakoseddwa nabo ge bakaaba ge bagomba nga abasinga tebakyalina kyakulya wadde we basula nga kati basula wansi w'emiti nga n'emirimu we babadde bajja ensimbi nagyo gyasaanyeewo nga n'abaana abadde basoma tebakyalina kati bitabo. Bulangiti ezimu zaasaanyeewo, emmere yonna yaweddewo, wabaayo ekyokulya, bwonna obuyambi bwonna gavumenti bwebeetegeseeyo batukwasizeeko. Ekkanisa ya Kabubbu Community Church nayo yasaanyiziddwawo kyokka nga muno mwabaddemu abaana abadde basoma newankubadde empawo yafiiriddemu omukadde Fred Simakula bw'ati wannyonnyola ku byabaddewo. Naye Katonda yatuyambye tetwafunye mwana afuna kisago kubanga abasomesa baakoze omulimu gwabwe baakoze n'amaanyi mu bwangu ennyo okulaba nga bajja abaana babadde batudde muno mwaddemu omusomesa abasomesa yabadde asomesa Luganda yabajje mu kirasi gye basomesaamu eri n'abaga nti tugende wali awagazi ng'ayagala kusomesa Luganda Enkuba mwe yabasangidde ate omusomesa oyo yabadde lubuto omukyalo oyo n'ayisibwa bubi era oluvannyuma twamuddusiza mu ddwaliro. By'ebirimu omuli ensuku z'amatooke, emisiri gy'emmwanyi, ennyaanya n'ebirala nabyo tebyasigadde ng'omu ku balimi agamba nti ensimbi z'okulima ennyaanya ali yeewola neewole nga kati takyamanyi kyagenda kukola. Simanyi bwe ngenda gasasula kubanga essaawa ya leero ennimiro yonna sigenda kufuna ssente zigenda sasula ssente mabanja kuba ennimiro yafudde. Ssentebe w'ekyalo Kabubbu Ssekimpi Ronald ne kansala w'omuluka gwa Kiwoko West Nakaseke Mary nabo baliko banyonyodde ku mbeera eno. Ennimiro zifudde, ensuku zifudde, emmere yonna omuntu gy'alima nga peasant farmer yonna yaweddewo. N'ekyokulya buli tetukirina, abantu tebalina we bagenda kusula. Tusaba obuyambi tukubira gavumenti omulanga ab'ebitongole abakola ku ebigwawo batuyambe baddukire abantu baffe kubanga tugenze mu njala tewali mmere abantu tebalina basobola tutuuse ku baana nga bali bakaaba bali wansi. Omubaka wa Nakaseke Central omugudde enjega eno Alan Mayanja Sebunya alambudde abakoseddwa era n'alagira abakulembeze okubawandiika basobole okubadduukirira. Naffe twafunye ekizibu mu kaseera kano sifa abakiise mujje muyambe abantu bafa ab'ekikamulo abantu bafa ab'ekiwoko abantu ba Nakaseke kano ke kaseera oba oliawo okuyambibwa kubanga nabo tebakyagadde. Wabula Sebunya asabye abantu abakoseddwa obutatuula kulindirira gavumenti kubayamba wabula batandike okubaako kye beekolera nga bwe balinda obuyambi. Wabaddewo okubona emiwabo poliisi bwekubye masasi mu